Webale nnyo okutegattako gwe munnange yonna gy'osinza okuba ng'otulaba. Webale nnyo okutugoberera abatugoberera everywhere yawonna w'osanze vidiyo eno okola kyakabi nnyo social media okola kya mulembe abasubscribing abatugoberera ku YouTube bana mwebale nnyo mwebale ddala. Keep going. Ffe katwongera obanoonyeza abatutumufu stories abwe obulamu bwabwe bwongera okuba nga bwe ba inspiring mu mbeera ey'enjawulo obulamu bwe nga butambula. Nate olwaleero tugguse n'omututumufu omulala abasajja balina kye bakoze mu entertainment industry bwe batyo tubakugirayo netubaleta on camera noyongera okuba nga ate omanya ku bulamu bwabwe omanye ne bibayiseemu okimanya nti naawe atalina kimakinga you have a way to go ate omanye n'okumanya nti ate naawe gwe munange yatuukayo there is a way engeri gy'olina okwandolingamu obulamu mu mbeera ey'enjawulo. So obusasa media kwoli amanya gange nze Edwin Kauma Kinaarwa nga bulijjo ndine Jamiru wali ku camera ate ne Muwaya bw'atyo abeerawo nnyo mu kubisalaasala n'okubitematema embeera neeba ng'etambulira ddala. Olunaku olwaleero tukwetedde Black Skin. Black Skin musajja muwandiisi wa nnyimba, musajja producer, musajja muyimbi, musajja entertainer. Twagala tumanye obulamu bwe azze abutambula atya olunaku olwaleero. Twatuseewo dda wenjogerera tuli Makindye tumusinkanye wano ku studio ya Enobeats bwetyo we tumusanze tugenda batwongera okuwayawayamu naye mu mbeera ey'enjawulo atubulire. Black Skin sayinza okulaba nange sayinza okusanga olikiriya ndikiriya obulamu bugamba ki? Obulamu buli awo just lwakubeera bwaslowingamu ne katulabika tugetinga used. Okay. Olabika bulungi mu linnya lya A kikoze otya eno si mbeera gye tulimu eno omuntu okuba nga kyalabika bulungi nga artist ba artist mu performinga sente tezikyajja endorsement nazo zakendeeramu buli kimu naye webale kuba nga okyekuuma ng'olabika bulungi. ya maani ati obulamu obwaddala real life yawo watofakinga life kibeera kikwanguyira. Twagala kumanya ku bulamu bwo Black Skin amanya gaga ddala gwani? Amanya gange bampita Senyonga Frederick. Senyonga Frederick. Senyonga Frederick ono azalibwa the late Alex Mbazira. Yes, nga muntu we Masaka. Oli muna Masaka? Masaka na Bugabo Road ya. Mwaso mu Karera. Okitegedde. Bada ate omukyala bamuyitaani yakuzaala. Omukyala bamuyita Betty Nawuli. Omukyala muna Kenya. Jali. Okay, mukyala Betty tukulamusiza yonna gy'oli. Twagala tumanye ku bulamu bwo nga bw'ozze osoma. Tubuulireko. Primary, secondary, ne university bwe bwatuukayo tuyitire mu university saagendayo atoyagala nkulimbire wano. Nasomerako kako primary nensomerako kako secondary nenvaayo omuzeeyi wange bwe yafa 2000 by the way. Yes naye kati just ngenda kugenda nkutemera mu kuba it involves my private life. Okitegeera so ngenda nkumenyeramu ojja kuba okitegeera kwegana nali sibeera na muzeeyi wange yitabira na mama wange kati obulamu obwo obulaba okitegeera oyagala kgendako wa taata oyagala eno laate kikolo oyagala ate ng'olina okusoma ate muzeeyi wange yafunako obuzibu bamujja ne bamubba kwegamba waliwo problems awo. Secondary okoma mu senior cha sijja kulimba nakoma mu senior 4. Yes nakoma mu senior 4 nenvaayo kati ebyokuyimba ebyo jukira omuntu obanga simanyi oba nkiyite nti oba oli talented oba oba olina ekintu nga kikulimu kale kangeze ngambe nti kikulimu weka ng'okikoze era kati nange kantwala omukisa okugamba abantu nti bw'olaba omwana ng'ayimbayimba kuba ffe twayimbayimbanga genda oyimbire eri genda olekanira eri genda osome mu kifo ky'okusoma ebitabo kiri wano. Okitegeera kyatukositinga nnyo nti nze muzeeyi wange yali muwandiisi wa mizannyo ng'awandikira Buddu actors waliwo Buddu culture players something like that ng'awandika n'ennyimba naye saafuna mukisa okungattirawo awo tatawo yali akola kino nawe katukukyuse ogoberere kino
kati nze najja nkikola bukozi nga nze sirina wadde omuntu yenna wadde anyone to tell me nti tata we yakolanga kino oba kifollowing kati nze najja nkikola bukozi nakwagala nali first of all nasooka kwagala mupiira naye muzeeyi wange weyabeerera omulamu nga we bannono okujja okusamba omupiira ogw'ebitundu tumutwala agenda atusambireko nga muzeeyi abatwala emisinde nga bagamba genda osome okitegeera nga tekiriiwo era kiri very important kubanga omuntu talenti oba ogiraba lwakuba nti kati wano tulina ekintu genda osome naye ng'ate omwana gy'omugamba genda osome tomanyi nabiriyo olusi tewasoma tewatuuka nayo naye ng'ate waliwo kino ekintu kyosobola okukola ate n'ekirala era nga tuna katuni nnyo nti bizinensi gy'okoze gwe ng'omuzadde nobeera successful nyangu nnyo one of your kids okumutransforminga kyanguwa nnyo oba ayagadde oba tayagadde naye at least ebirala n'abigattako naye ng'alina ekintu kyakoze eki kuba si kirungi okusoma omuntu naweza emyaka 11 nga mutuufu tasobola kunoonya 15 watya muzadde we ng'awo obusobozi we bukomye aba atazaafiya ziba zigenze kati bwe tuddako ewange nti obulamu tebwali bwangu mukko katono awo naye kati okuyimba kuno ntandika nali nkulimu nekusomero nali nga nkulimu nga nkuba madinda naye nga mbikuba sibikuba nga omuntu nti okuba madinda because oli mu school team oli wakabi naye si because amadinda wegali ugenda gakubamu awo for fun just ng'owulira okyagala okitegeera then mu mwaka gwa 2023 okuva nga nvudde ku ssomero mu mwaka gwa 2023 awe nafuna omulimu kati ntandika okutunulira okuyimba nemmanyi okuyimba kuno kati ntandika okutunulira abakamiliyoni olwo ntandika okutunulira okuyimba like music vibe y'essomero esaze pressure kati ntunulira abayimbi ntunulira abamento nisama abaliwo nga ffe tuli baana bato nga tulaba abamento nisama nga tulaba kamiliyoni tiyali nnyo naye era yali akyali bashankisi VVD kati notandika okulaba n'ogamba music ali bwati naye kati ng'ebiseera ebyo kyali move bakulabe ovimbemuko byaswaganye ebiseera ebyo move finance okitegeera ofunemu yes kati eyo gye nava mpolampola kati bwe ntandika okutunulira music mu mwaka gwa sokole nga tonagenda maaso awo bandi bawasomako awo bastars awo olwaleero abamanya abaliyo be wayitako nabo mu ssomero be wasomako nabo sijja kukulimba omuntu gwe mmanyi nali nyingira ekako secondary yali afuluma ye yali afuluma bali bamuyita Justin Juko owebikonde yes kati nga bonagamba abantu bamanyikiddwa nga bokuweziza Justin Juko yali afuluma nzijukira nali nyingira mu senior 1 Justin Juko yali afuluma it was 2002 Justin Juko yafuluma 2006 awo yes ndowooza bwe mbaseerabidde okitegeera si 2007 abwe wati 2008 abwe wati ndowooza bwe mbaseerabidde bulungi naye ye muntu gwe mmanyi nti we nali nyingira essomero ye yali afuluma ngwa omanyi owerinnya nga bongambye yes abayimbi bangi nnyo betuze twogera nabo mafia bayisanga bubi primary secondary nga tebakolagana na math tebakolagana na sciences gwe kyali kitya kati nzo problem gye nafuna nti ewaffe balina ekikwate kya genda osome okitegeedde naye nga tewali kwasaganya nti ospecializinge mu kino oluyinza okubeera wakabi mu kino nga ismove genda osome kakati nze okusoma kwange first of all banteka ku ssomero nga ndi muto okitegeera banteka ku ssomero nga ndi muto kuba nazaalibwa mwaka gwa 85 kati banteka ku ssomero nga ndi muto mu butuufu sijja kulimba simanyi oba njogera bulala naye nze we nasomera awo wonna nali sijjukira nti nali mutuufu nyina kyentegeera nga kati bwentegeera okutunulira nga kati bwentegeera simanyi
nembutufu ebintu oba nali ndaba birala sijja kulimba mu butuufu kuba kati nzijukira mu butuufu kati ombuuziza ekidunga ekyo nga tusoma n'abaana wano obalaba omwana ng'ali so conscious asoma naye omubuuza ddala okugattagattamu wali kikyagenda okufuna ali moovu okusoma ebitabo naye nga tali moovu okuyiga kendo osoma ebitabo omwana n'asoma ebitabo nabeera nabikulaminga byonna nebibeera mu mutwe naye nga kasasiro byonna bijjudde mu mutwe temuliimu kalamu wakali kyovuga nkuga nti ennaku zino okusomesa gambling bw'osomesa omwana n'atuuka mu senior 4 egyo emyaka gyonna okuva mu zinasale paka senior 4 eba afiya singa oba tosobola kweyongerayo okitegedde naye kati olwo omanye oba tokenenudde omuzadde ebintu bya sente zoba omukenenudde kati omuzadde bw'aba alina abaana bana ne bakoma mu senior 4 omuwa senior 4 balina kyakola ki naye ng'ate singa mbutuufu bayiyaamu awo omwana mbutuufu ogenda okuweza emyaka 7 mu ssomero ng'alina ekintu kyazza agenda nakyo experience emyaka 7 mukabeera wakabi tulina black skin twongera okuyitambula mu bwenga bwaze abutwala Edwin Kaumachi na Ryanze Busesa Media ko kyali gwe munanga atulaba atwagala kumanya black skin olunaku lwe lwakya oyingire music lwali lutyo olwo kati anti wenkuddiramu awo 2000 mwaka 2023 nali nkola mu kirabo nga nkizudde nga ndaba okola mu kirabo kikuwa omukisa okukola practice n'eddoboozi lyo ne bakuterayo badijji ne bakuterayo ebidongo n'oyimba kati waliyo ekayempe waliyo kirabo bagiyita Chicks Club kati nenfuuka MC kati bwe nafuuka MC nenfuna omukisa ogw'okubanga mbeera ku stage mbeera nga yimba mu DJ's box kati mu DJ's box nembeera nga nina obuzibu obw'okwewulirako nenkola akayimba kaddemo bakayita amusole dia era abantu bakamanyi amusole dia obutabaniya okitegeera amusole dia obutabaniya tuwe mukakola aya amusole dia obutabaniya neno gyendi mbeera nkulowooza ya amusole dia obutabaniya era kimanye nkyakwagala okitegeera kayimba nkamanya ako kako kayimba kati olwo nakozesa emitwalo egi ebiri naye ng'ate entambudde okuva Kawempe paka ku Channel Street yeeriwaawo omanyi Nakivubo weeri waliwo street egatta paaka enkadde n'okonectinga ne ku Nakivubo okuva Kawempe paka ku Channel Street ng'omwana ngambye omugagga tagenda beerawo saa 7 agenda okulya naye mu ddakiika 3 ajja kuba akomyewo so oba osobola okukozesa eddakiika 3 leeta ekyebiri ekyo oyingire nenyingira speed era omugaga agenda okudda okulya nga nange enfulumye era omwana teyakwata maloboozi nga bwe twabigira n'agattamu eŋŋoma awo nabifulumye ebiseera ebyo byali byakabi eyo yali hiti sebu naye nze nebya hiti sabitegeera era kasitani nakawanda house nembeera ewaka nempulira nga akawulira ku ledi eryo essanyu lyali likola ki limmala era nga okuyimbayimbamu awo bamaster paloti Bobi Wine ye yaliko mu maaso kaako katono naye nga balaba naye nga tugera ne tuyimba amusole dia nafuuka ki amusole dia naye sijja kulimba samufunamu sente zisukka nti mitwalo 5 wow kubanga it was more of love twali twagala nnyo music oyimba abantu banyumirwe ekyo kyakulaba ku stage abantu nga bakuba enduulu vibe eyo si bye bino eby'ennaku zino oli abalabubazi stan kola bwenti era wali black skin ebiseera ebyo oba waliyo erinnya eddala lye weeyita black skin erinnya eryo ndowooza kati awo entandikiro oligamba oliremezaayo black skin ebiseera ebyo sijjukira nabo oba nali neeyitanga nisijjukira naye kati jjukira nti music obuzibu waliwo obulamu obwaddala music career abajangwirwa abasinga bebo benkugambye nti ng'osobola kati nga Diamond Platnumz tata wewe yamulekera maama we Diamond Platinum mama we yagezangako mu katayi mukafunyaako eddembe namutwalako mu shows ewali church we bayimba like ewali events ez'okuyimba mama we ng'era Diamond agamba mama njagala gendako wali tugeze kati nga mu Swangizi ndabo baba nansayininga bw'okimanyi ng'ova wa muzaddewo n'ogenda n'okomayo wa muzadde kati fate tetwayina ogwo mukisa kati ng'olina okubeezaawo obulamu bwo olwo tobeera wa muzaddewo oyina okusasula rent oyina okulya ate music yeetaaga time kati awe wali awo okubbinkana kuba oba tomufunamu nga tugenda okuyimba bakuwayo 15,000 12 okitegeera naye nga ogwowulira kasita abantu babeera nga bakubye enduulu kikumala
okitegeera wakubira hit eyo wali okyaliyo mu kakirabu eri kakiiki oba wava era nali mu kakiiki awo kati navaawo nenzirako kiikisi eyo yamala ne omugaga yayitaliiwo yali America omanyi ng'oli eri nga ate kyokwasaganya kiri wasi kati nenzirako kirabu endala gye nakolamu bagiyita Paluwi ey'Entinda yes nakolayo era abayimbi awo benna abajjirawo mu biseera ebyo Jamal Kokofinga nani omulala nenga Jamal awo yakola kyebira kati bwe nkuza ku story yange nze ng'omuyimbi nti music yakyangalanamu kati netandika okutunuulira nengenda ko waliwo Chameleone nga alina Lion Island waliyo abayimbi Lady Bantoni omugenzi Smolax omugenzi Mr X the late radio Wizo waliyo Jeff Chiwa waliyo baganda ba Chameleone awo sibajjukira bulungi kati nengendayo naye ngajjukira ntambula kuva Kawempe ng'olwo akayimba ka Musole Dia Kyaga ngambye nti tugende wa Chameleone Kyaga olwo omusanga wa kati Kyaga nali mu kuyimba mu lwa Musole Dia yimbamu kati mala okuyimba bwayise Edeni omanye Edeni yali ekwata awo Edeni yali teriiwo waliwo Lions Waliko Lions oli wadda sebo naye ate jjukira nti kati ffe twafiirwa abazadde nga tuli bato kitegeera life awo oba olina ogitandikirawo kitegeera kyovola nti kyenkugambye twayite nali butuufu sijja kulimba ku ntegeera kati gyentegeera nali sina kyentegeera kyenkugambye nti omwana asobola okukula naye nga ali awo tannamanya kuba ntegeera mu butuufu singa nali mmanyi engeri gyentegeeramu naye kati okujja jjukira ng'oyiga by mistakes si kyangu ng'olina omuntu aguidinga mu butuufu naye kati by mistakes sometimes it takes time sometimes bw'okola mistake ekostinga nodda emabega emyaka ng'ebiri okitegeera wabeerawo challenges ezo okitegeera so eyo Lions awo ndowooza Kyaga we namusanga kati awo ba Chameleone ng'ajja n'ayimba ezo ennyimba ze zaali hit awo nga tewali ayogera awo okitegeera ba Chameleone Babu Dwayne nga bakabi bakubye zikagoma okitegeera kati nga gwe music omulaba kati bino byonna ebyokuwandiika bino kati ebiriwo ebyo nze sibimanyi kati awo bwe nagenda ewa Chameleone nentambulagawo ne Chameleone olunaku lwali lumu mulyako ku lunaku olwasooka lwosinkana Kyaga akututosinkana enjoze Chameleone lwali lutya ebyo Chameleone nga womanyi yali mu Stardom ebiseera ebyo wali abayi yali kati yaggwako yali kati yaggwako kati agiruddemu ali used okitegeera omanyi waliwo obanga wakagiyingira nga motoka oyina mpya TV oyina mpya engatto oyina mpya olina okujambala olina otuula olabe TV yo mpya olina okuyingira mu motoka yo givuge nga ate nayo mpya kwegamba beerawo ebintu bingi buli kimu kiba kipya yali used abimazemu ebbanga yes man so kati awo Kyaga n'abeera nga ntwalayo Chameleone tosobola kugenda n'omusisinkana nti like nti ogende enkya nga bonagenda ku Swangiza Avenue nti osange Julius enkya ssaawa 4 Chameleone osooka onoogenda nosooka n'okoma eri n'obeeramu awo ne bakutumaatumamu awo yes kati babeerawo lumu n'akuyita like bibeera bya ngawe kosi namba ojja ozimbibwa mpolampola mpaka wosemberera omukulu yes okitegeera era bwekito bwe kiri bonna abayimbi bonna ebyo byonna byowulira Firebase simanya biki ebintu ekintu kati nga kati tugeze nga Swangiza Avenue ogiraba engeri gyebikolamu ebintu byayo Swangiza Avenue tosobola kusasulira mu kirabu nti muvudde okukola Swangiza Avenue yokusasula ng'omwezi guweddeko ng'oli soba okitegeera ne bakuwa ssente zo tebakulinamu naye kati bano bonna abalala bojja kyovula zalinga gurupu nga zabalida nga abantu bazikopye kuba Jamaica okitegeera nga like embeera yaliwo bonna bani naye kati gwe ngaali munda kati nze bwe nagenda eri kati jjukira b'osanzewo abantu 8 kati gwe oli mupya onaagenda okuyita mu kasenge eno ogenda otuuka eno okitegeera n'obwakabi bwe oyinza okuba tokyabula by that time okitegeera kati nentuukawo nzijjukira nga ndina omugenzi radio awo nga twogera nga tulaba buli muntu jjukira oli awo naye ogezaako okufigalinga awo ekikoze otya omugenzi radio nga ngamba ninayo omugagga wange ava London
yansubiza okunteka mu kasente nga ayibya akayimba ke kano kalike bakayitani aka Jennifer nga ko kafuluma kubanga jjukira kati system yali nti kati ebiseera ebyo waliwo ziringa zibbatu naye kati kamiliyoni ye kyokola nze kugamba nti kati bwe ntunulya engeri gye ntegeera n'engeri gye nategeera ng'edda by that time mu butuufu nali fala naye ate guidance n'obuto nga tosobola kitegeera because kamiliyoni ebiseera ebyo nga yatwala radio ng'ayimba asobola okuyimba nga message okitegeera n'atwala omugenzi Mr. X ng'asobola okuyimbamu nga Peter Miles awo okitegeera n'atwala nganze nsobola okukuba eya Bobi Wine eyo okitegeera kati nga ye abantu abatwalira ku nsonga olina okuba nga olina gw'osobola okuyimba nga ye okitegeera yeyo style bwe yali naye kati nga tonnaba kutuuka okugenda nti kamiliyoni ayingire mu studio akolera oluyimba ye yazikolanga nyini yekoleranga production ye yes kamiliyoni yazikolanga ku efeero ze naye kati olina okubeera n'oyitamu ne bakutuma wano kati oluusi nga kikulema okumala zaako okitegeera kati olina okuva ekawempe gwe weebeezaawo eri gye ugenze tebakuwadde transport kati mwamusanga mwasinkananga wakasekuku Island Lion Island yali luddawo Nyanama eyasookera ddala waliwo studio waliwo office waliwo studio ya kamiliyoni ne kamiliyoni nga wabeera yes bwe yasulanga naye ebiseera ebyo nga yakawukana ndowooza n'omukyala we na Dorotia yes kati awo yabeera Kwandelita tewagendayoko oba wasanga avuddeyo bangamba yabeerako eyo Kwandelita Andelita sali muntu wayo ebiseera ebyo nga in fact by that time nalinge kati olonga mbadde nkyanguzzaako eyo kati ngutuuse ku Andelita awo Andelita wano wenkugambidde nti tubadde tuli ku mwaka gwa Ngoza Musole Dia ndawusa alukubye ensanyuse ngenze wa kamiliyoni ntunudde mpise mu ezo stages ndabye nga kiwanvu yetwogeddeko n'omugenzi awo tugamba ngambye ninayo omuntu abo bebwera asobola okuntekamu ze ne mugamba ngenda kugenda e Nairobi okitegeera kati ng'olwo nze njagala kugenda Nairobi Nairobi yeri production pulira bakamiliyoni bonna gye bakubidde babebe kulu bonna kati ebiseera ebyo ogopa DJs nga yatusalako okitegeera kati nga mutuufu njagala kugenda kati nenfuna waliwo omwami nantwala nangamba nze nina omwana yatwala kamiliyoni naye nanferera awo naye nze bwe nkutwala akiriya kiba kiwedde nenfuna Chali ne mugamba najja nga bona ayinza Chali awo nomugamba ebintu byange byonna mpaamu ssente nayina TV yange grandigi nayina entebe zange nayina n'ekiramu kyonna nampaamu 20 mwegi nga yakuyiiya nnyo naawe olimba 25 gyokka bwega nkubulire passion abantu tebakitegeera kyobola omuntu asobola okugenda n'ayimba ku show nga tebamuwadde ssente ne bagamba oyo fala abalima ne minded okitegeera kati gwe kankuweyo example bw'oba oyagala okuteeka ekivulu abayimbi bayimbire bwereere tegeka ekivulu nga tolina muyimbi gwoyise n'omu ow'erinnya ekivulu kiteekeko tugeze abayimbi abato naye okipimpinga ennyo nga mu butuufu lighting eringa nga olaba ba Beyonce okitegeera ng'etambula bweti buli kimu kiryawo settings zonna ozikole okitegeera omakinga sure abantu bayingi oba bayingiridde bwereere oba okola promotion kati omuyimbi ajja kujja wali atunule bwati mugambe mwana nkubeyo bubiri awo ize mugambe nkubeyo bubiri ensonga ejayagala kulinnya mugamba mpa amafuta mugamba mpa amafuta nze mukangiremu naye ng'olwedde waliwo magnet eri ya audience aligira ebitaala biri kimu byonna bitangalanye awo muyimbi se baba afiirawo awo tebayimbira obwerere bangi mbalaba mukitegeera naye ng'ate bw'omukubira before n'omugamba jangu oyimbe olina okukiryalinga biiru zonna nga waziga ate ayinza n'obutajja ate awo okitegeera naye gwegenda okola staging eyakayaka netambula bweti egire bweti abantu babeerewo ng'ebitaala bikyuka bwe biti omuyimbi agenda otunula wati nga yekuteka selfie ku profile ye biki agenda kujja kubireraga oba obwereere okitegeera
yes so tukomyewo eno tubadde obadde ogende Nairobi olwo yes kati nengende Nairobi gaya ntwa engende Nairobi kati ntuke Nairobi ono mukulu yali antutte antuusa ku muvubuka bamuyita Refigo yabadde managing Grand Records ebiseera ebyo naye Refigo naye ebiseera bye yali ahasolinga mukitegeera yes era naye yamala n'afuuka muntu wakabira kati muntu wamaanyi Refigo era bwogenda noonyeza ku Grand Records. Grand Records erimu baani awo abamanya be yalimu ono omwana yayimba ne Cindy waliwo omwana yayimba ne Cindy awo Fidempa songa mina songa maigana hiyo tempo dufula ya tempo dufula yes beba abayimbi ababaddemu mubaddemu n'abayimbi abalala kuba nti kati yamala neekola ki nevaawo naye yabadde y'amaanyi nnyo kati oyo Guy ebiseera naye yali ahasolinga kati we bantuuse eyo Guy olwo nsigazizza nnusu 3 ebya Kenya sente twatugana tuzivungisa nenzikwasa muzeeyi kati nze nga manyi ngenda Nairobi ngenda tuuka wali zi flat si buli kimu kiriyanga ngende wali wegabanga ntandika okuba ebifaananyi nga bona abaana olina gamba ngenda London nolowooza ogenda laba ebizimbe tosobola kubanga olaba ghetto ekifaananyi toyina kifaananyi era olaba nga oli mu zi train oli mu nnyonyi okitegeera byozola mu firimu byonna osuubira birabakaawo ogenda Nairobi gy'owulira ebyakabi kati Guy antwala ntuuke Nairobi sente zange olwezimuwadde tutuka bayita ku Kenicom awo boveno basi eno gyezituukira bagiyita Obakula Street notuuka ku Kenicom kati Kenicom awo otandikira nga tonagenda eri ku Railways Nairobi awo ofune entambula ekutwala wa kati olwo gyetugenda simanyiyo naye ndaba emmotoka ezakabijjukira emmotoka ze Nairobi taxi bazipimpinga bazitekako ebifaananyi zikuba omuziki nengamba kweri nyingidde mu site eno ndongolo engamba bifaananyi biriko bajjeyizi baani nengamba yes ewaffe tebiriyo kati emmotoka ziyitawo zigenda kati ngenda okulaba baasi zino zi KBC ezo ziringa eza UTC ezo ngejezizizikirikiri nga muzeeyi yange atuyingiremu eyo nengamba ne bannaye sitwandiyingidde mu ziri ezikuba omuziki eziriko ebifaananyi ngamba waye ize netugenda kati jjukira Kibira ziringa ndooza kilomita ziringa 5 ku Ngongo Road naye oyita ku bizimbi nengamba oba wetulaga kati tugenda okulaba kifulati ekitakunuga ndooza kati awo wetujjowe nga tugenda bugenzi kati tuba tuuka Kibira owulirayo tutuuka nga tuvaamu awo nga tuyingira mu Kibira kati Kibira we tuyingira muzeeyi tutambula mpola netuyingira mu kayumba jjukira Kibira obuyumba bwa ttaka ghetto taliwo na wano luza yesinga ne mu Africa kati ntuuka wali mu Kibira nensooka nekanga munengamba obwana stop over yasuubidde ebizimbe binene otandise olaba gabyola tobite kati awo tubeeramu awo katono njagala okugenda emmanju kati muzeeyi n'afulumamu eddakiika 2 n'akomawo n'angamba ow'ekisumuzo agenda kukomawo kawungeezi olindamu okitegeera olwali otandika okuyingira ziri olwo obuyumba bw'oyingiramu tobutegeera obuyumba bwa ttaka muli bakubako ettaka bumpi bwe buti ghetto yonna ojja gigugulingako girabe kati olabe bwefaana lwakuba bamondanaizinzeko bupaati kati ekyo yosooka esooka kati muzeeyi n'agira bw'ati nangamba nze kati ngenda kati Refiga najja namunkwasa bw'ati oyo omuvubuka naye ng'omuvubuka alina kalumuke kajja mu kitanda kyokka nga toyina space ndala yonna naye ng'ate naye tasuzaayo bantu yakoowa okitegeera toyi yo sijja jjogerako koma abaziyineeyo zaali zikyaliyo toyi zaabwe jjukira eri yalinga weetirandi tesobola kukka wansi nti okkayo fuuti eziwera n'8 zibeera mu fuuti 3 awo tosuka towambwa nnyo wansi kiwanvu mbuze eyo bakamiliyoni nabo gye baatuukira oba kati eno gwe watuukira te sayidi ndala kamiliyoni ye yafuna chance nti yasangayo bebekulu yasangayo sister we oyo yafiiriddwe omwana okitegeera nti kati ejjukira baali yasangayo maama wa shortcut era ye yamuyamba nnyo okitegeera kati kamiliyoni abeera eno agenda okulya bebekulu mwana bali eri bagera kati ne kamiliyoni nakola ki nagenda kati eri waliyo Red Sun ngolero bebekulu connectinze ne Red Sun okitegeera kati nga bonna bayina enjala eyo era bagenda okugwa ku Ogopa DJs naye Ogopa DJs bamuyita Lucas yali akafa Netherlands
nga naye amaze okusoma product mastering sound engineering kati olaba bwe bakwatagana awo okitegeera era olwo oluyimba lwa Mama Mia lwe basooka okukola Chameleone yaleta idea n'abagamba tulukole ffenna kati Redsan ne Bebekulu ne bagamba wa bazala walanka naye kati nalu recording n'ebiseera ebyogo pati yalina studio yalu recordingira mu internet cafe naye nga bonna beeya kwegamba olaba nga waliyo opportunity producer alwana kufuuka wakabi okitegeera kyabangwira kati ffe tuva eno tugwa mubali nga bavuddeyo naye bali tebabafunyeemu tugwa mu gaapu omuganda teyeesigika olaba nabali babayamba ne badduka abaganda bazibu nga Chameleone yaddukayo n'ali disiki y'abasajja namba anti kati ekyavaako obuteesiga baganda kati mwenna ffe tugwa mwezo gaapu kati nze omusajja ono yandeeta amala okundekera lwefigadde Kampala lwefiga ngamba oyo gobadde naye bamunoonya kyovola abadde atambula asooba okitegeera yalina kampani wano n'agibbamu ssente n'addukira e Uganda era bamunoonya so kati leeta ssente nkulage engeri kitambula ne mugaa sina ssente nnanusu bisatu nanga sigi bisatu kubi e Uganda bakuweereza ssente kati ate pressure ya ssente nefuuka pressure ya ssente otuuseeyo eri kati ye abeera wano nga naye ansuzanga ku roundabout ekibuye kati nga naye awo woyita nga mubutuufu naye ekibira yali muzibu nnyo tosobola kutambula mubutuufu n'otambula neweebanga toba n'essimu nga bakwatirawo akabadiya oba misana kasita baba nga tebakumanyi kati nentuuka mweyo life kati nentandika okubeera ng'ono abadde gwenneesiga amanyi music ate ye ali ayagala ssente ebigendererwa byaffe byanjawulo nze mugamba njagala ngendeko mu Bogopa njagala ngendeko mu bandi mbabuuliremu ndabo basobola okunsayininga nga ye agamba waabe okusayininga nantwalako awo nenyimbako mu Florida awo Chameleone bayimbamu Babuchamani bayimbamu kati bwe nagenda oyimbamu naye takukkiriza kwogera na muntu yenna akuteeka eri mu kalumu nga biwanvu kati nenfuna obuzibu kati ate ng'eno ojjukira ebintu mbitunzi teri kyewalekayo buli kimu akitunda ogenda onoonye hiti kati pressure oli gyantekanko yatuma Uganda bakuweereze ssente kuba Uganda bakuweereze ssente sina Uganda mpeereza ssente okitegeera nalina kabotiki kange nalina kola ne girlfriend wange naye ndowooza we yawulira nga ngenze waliwo yali ayagala okukagula namugamba black skin yafunye omuzungu kyobola yagenze Nairobi naye n'akatunda kati firi eno yo ne bakateekayo full stop kyali kivaayo kati nembeerako awo nga kati ntandika okufeesinga kati ate challenge gye nali sisuubiddeeko wadde akatini siina ssente sisobola kudda eno Uganda nyina okumakinga sure nzirayo Uganda nga ninayo akantu konna at least wakiri ka recording konna at least ngende nkakubiremu abantu nange wakozeyo oluyimba oluva Nairobi yes it takes time oli bwe yanejjaako nenkonekisinga ne Gayo omulala bali bamuyita Ajije Gayo yali boxer ekigendererwa kye nkizuula luvannyuma nti naye tekyali kyakunnyamba kati ye yagamba oyo omuganda alina okuba nga alina ssente alabika tumubembeekereze ajja zijjayo kati nembeera naye wiiki naye nga nze mmanyi tuli kiriya naye nga kumbe kyebakola kyebabaza ne bogebyamu naye nga mubutuufu abantu abo benabeeranga nabo tebaali bantu batuufu jasi Katonda yanyamba buyambi bayingira ekiro bayingiza ebintu like ngo kati ate ng'ekitundu kye tulimu kibi kirimu okukwata abantu abaddiya badduka ekiro 10 mbu bawominga like nga mbutuufu kati ate waliwo omuvubuka yajja n'angamba olaba wobeera namu poliisi wejjegenda subulula busumuuzi masasi oli maganga story gino bazzi ba misango beere ate woosula tolina ssente be bakuliisa be bakunywesa naye oli omuvubuka yajja n'angamba awooli poliisi egenda kujja bwelijjaawe esukujja kusumulula busumuluzi tebasuubiramu omuntu wa buvunaanyizibwa n'omu kati nentuuka nakomawo e Uganda kati bwe nakomawo e Uganda waliwo kyali wange yanga nze sina kyengenda kukuwa naye kankuwa essimu nampa essimu nenjitwala e Kenya kati essimu olwali gituuze e Kenya nayo ng'eyo enfuukidde obuzibu nga wembeera kwegamba it is gangster man nga olaba nga mubutuufu bya ddala life ya ddala emuntu babba ng'obalaba abantu bakutte emundu ng'obalaba ogenda n'oyimirirako abantu ogenda okulaba omuntu akutte emundu like nga mubutuufu life ya ddala sijja kulimba wali myaka emeka ebiseera ebyo wakati ndabika mpezeza emyaka gyange 35 naye kati ogwo omwaka gulabika gwali gwa 2000
omwaka gwenkugamba ogulabika gwali wa 2029. Yes. Yeyo bonaabona wali kitegeeza wali myaka nga kuba kati wano waka miliyoni wewagaana watwala time awo jukira byangunyumiza nze ngenda mbitematemamu naye wabeerawo wano kati nina okugenda Nairobi njagenda notandika okupulaninga nina okufuna omuntu agula ebintu byange eyo yonna time eba egenda. Nairobi wamalako otya? Kati Nairobi bwentuuka awo kati nkugamba embeerako n'abo nekigaana nenfuna ensimu yange bwe nagifuna nenjitunda 5000 eza Kenya nge 5000 ezo njagala ngende mu studio nagendako ewogopa jukira bwe nava Uganda nze nali nnyirira kati bwe nagenda ewogopa ne mugamba nsayininga nkolerera oluyimba lwabwerere ogopa n'agamba toli serious ne ngamba nze omusajja avudde Uganda nenzijja wano n'okutuuka ku studio natambula na butambuzi mutufu nga kulinga kuva wano paka ndooza Kagoma twatambulawo nangamba toli serious nengamba Katonda wange nangamba singa obadde serious gwe kati toyina sente za kulikodinga nali nyambadde Timbaland nangamba engato ya sente meka nangamba yasinji kakaaga aka Kenya wali oyina gula ya 2 kati ennya singa oziyina wano nongamba nina mwennya nangamba eyo jini ya meka eyo jini ya 2000 wali ogula ya 3 nongamba 10 n'olwongerako nongamba nazzemu ne 5 okitegedde nangamba oli wakabi naye toli focused. Njogeza ebigambo nasinkanako Ndawusi ebiseera ebyo nga ngenze kusimba nali njagalayo mulimu Ndawusi yaŋŋambanga gwe mwana gwe olina talent naye ekikulu oli musiru kale nga nze simanyi lwaki aŋŋamba ndi oli musiru naye nga mmanyi ntambudde noonya mulimu ate yalina okumubona naye oli musiru tolina magezi naye nga simanyi lwaki omusajja anvuma kwegamba kati nemutuufu naye nga namutuufu nakinyonyola naŋŋamba nanga singa nambuuza music omukola nga hobby oba nga business ne mugamba mukola nga hobby nanga kati biveeko nanoonya akantu ke mugamba akanamuzanyusa ne mugamba mukola nga hobby nanga kati biveeko hobby byebyo n'obeera awo ng'olina ekinogera n'okikola ne botakikolabize nangamba music fe tumukola nga business bw'oyagala okuyingiramu kati gwakyamukola nga hobby sooka oddeyo oyisewo emyaka egi n'abaana bano benna ebiseera ebyo abaliyo waliyo abaana bapiripiri waliyo bani baso rujimu eveewo waliyo abaana abo bali bakuba oli okojje kati era namala nenzirayo naye obuzibu kati nga nkutemedde awo nti awo wenabeeranga nga waliwo olaba nkugambye nti nagendanga n'ensula eri nemala nenkomawo nembeerako nebenabeerako naye nga waliwo studio ey'abavubuka abanubbi abamanyi n'Oluganda nga mubutuufu eringanga nga wola bali ku luguudo awo naye nga nze ensula wano naye nga neetololera muno okumala emyaka ng'egi ndooza ng'ebiri naye nga bembeera nabo tebasobola kuŋŋamba nti genda wali ku studio waliwo studio nga sibye balimu oli yali bokisa omulala kati waliwo oluvannyuma nnyo mbadde nagambye ku 5000 ziri mbadde sinagamba engeri watunda mu ssimu 15 ezo jjukira abanubbi babeera n'eddoluka nababeerawo banubbi babeera n'eddoluka ku mbaga kati 10 zange ezo 5 zenjagala okutwala eri gaya ngamba yali akola Kenyatta International Hospital aŋŋamba ezo 5 zireete omwezi begugwako nkuwe mutwalo kyokka tewo kuba bali bansabye gumu 2 ani ngamba ongenda kuba nkoze eki oba okola mwa nenzikwata nenzimuwa mudoluka nazirya yakemawo nga ayina 10,2 kati omwezi unembeerawo omwezi nengulina omwezi ogenda okuggwako buladi omanyi kye yakola yayitira mu kibuga n'agula tiketi ya basi najja mba ndi awo nangamba tiketi yako ndiyo ipange kesho naenda Uganda nemugamba ate ni bulijjo ninze mwezi gugweko mpe sente ngende mu mutwalo gwange nangamba hakuna pesa zimekata nabiva nako nabeera kali ng'owedde yawo buladi nawulira nga bulijjo nninda omutwalo gwo gujje ngende nkola akayima nzire Uganda wakiringa naki tune njiteke mu sound ekube bakyali bange mbawulireko nawulira nga mbutuufu sijja kulimba eyo kati eyo mungu omuntu onabeera nga oli mu buzibu oli wansi mu mazzi nakubirayo ate ekikondi noyongera kubbira tuli ku bulamu bwa Black Skin ayongera otunyumiza olugendo lwe nga bwazza lutambula bino bye twagala omanye ku ba celebrity nga baneeno otyo omusajja akwera tiketi nti dde Uganda ne mugamba nedda ssebo kati balina respect mbazadde baabwe ne ba elders bo bakkiririza mu ba elders ne bazadde baabwe nengendera naye nga taata we yali mu lulyo lwa Idi Amin
omugenzi Idi Amin Dada kubeera nagendayo mu ddiiro ye nga Idi Amin Dada yekubisiza ne bekifaananyi nga family okitegeera naye kati nga waliwo akantu nti oyo yazze kutubega jukira nze ebyo sibimanyi ndi mu musiki bakulaba nga mbega oyo Muganda au Waganda kati jukira ate wobeera Kenya bagamba Waganda ate ffe wano Muganda tuba tumanyi Muganda kati nze bagamba Waganda ngambo bagamba nze lwa tribe bakusomamu w'Omuganda okitegeera kati nga confusion era ejjamu awo kati Baganda bazibu Waganda era ku last yakolayo akabaddiriki kati nembeera nga ate tetole gyendimu okitegeera naye kati oyo gaayi nengende wataatawe nemubuulira nemugamba mutuufu kiri bwekiti nemubuulira amazima kati namuyita namugamba kiki wakoze ono omwana biki namukazaawo nejjukira oli bokisa bano bekugamba batambula ekira bakuba abantu okitegeera gwe mpaabidde wataatawe ate nga nsula wuwe ate osula wuwe ate omuwabidde wataata namugamba ogenda ate yamuwandiisa n'eri ku mulimu gye yali akolera namugamba oba si kyo omulimu ngenda kuyimiriza munfunire sente ze akole biki ole music we yamuleeta kati oddayo okwebaka owuli bwawabidde gwe bagambye omwezi gwe tugenda gukujjako biki otyo lo anti kati kuba nti kwebyo ebintu byoyitamu n'obala nga ogumufuuka ng'ejjinja abantu abamu tebasooka kutuuka kulevu kyovula nti black skin ndi wakabi kati ssaawa zino mbadde Kenya mbadde Tanzania mbaddeko e Rwanda mbadde nagendako e Sudaani experience gye nnina tosobola giteekako naye byo ebintu bebikuyitamu n'ofuuka ng'ejjinja ate n'oyongera okumanya because kati ate embeera eyo kati gifunamu ssaawa zino kitegeera muwandiisa alina experience kati mbadde nkyakujjira nga tetunatuuka neno byakuwandiika tubadde tukyali omusajja oddayeeka netuuka noligayi weyaŋŋamba nti webanajjawe bajja kusumula busumuzi masasi abapoliisi abajasi biki simanya ŋŋamba basimanya GSU we bajja bali bakuba bukubi biki helikopita egenda kuyimira eri waggulu basuula ababaye neŋŋamba firimu eyo sijja gisobola kati waliwo omuvubuka omulala baali bamuyita Toshi yava wano ng'ali be baali mu magye ga Amin bebe abantu abaava wano ne bagera moyi n'abawakeriya bagiyita Kibira kati awo Toshi oyo yali yayingira yali magye emyaka 12 nga naye mwana muto kati natuuka eri nayingira ate amagye ga Kenya ne bamudipolingako eyo natuuka n'abivaamu n'abikoowa naye nga gwembeera naye mu butuufu nga mu nnyumba era buyumba obwo bw'ettaka temuli rediyo kati nga wendi wenninda ki sente zange ziri mu nyumba temuli rediyo temuli toyina simu toyina ki kati nga naye talina mulimu ebiseera ebyo ng'asooka n'agenda n'asooka n'afunayo amafuta ag'omu stove nakuba mu lawundi ati n'agateeka awo n'asooka n'ayiiya nakuba mu lawundi endala naleetayo obuwungu otegeeza ki bw'ogamba n'akuba mu lawundi kwe kutambula n'ogenda n'ogamba basikyali mwana 520 bob nakuwa wanatakuwa n'ogenda koli mu kifo kyakuwa n'akuwamu obuwunga okitegeera kati obinga akomyewo aguddeko waliyo obugetigeti obw'ebibaati kaguddewo akutta obuwunga n'abutuuza awo n'asooka n'alindamu kati olwapulaninga wagenda kuvaza sukuma wiki n'ogenda okomawo ng'akutta akaveera kasukuma wiki olwo kimutwalidde essaawa nga nnya naye kati gwe otudde wali naye omanyi okubeera ng'otudde wali ng'olaba omuntu asolinga bw'atyo nti nzijukira n'ekikanga bwe kyantukako nti nali n'abo oyo ogayi yatuuka n'afiirwa omwana w'omuwere ow'emyezi 3 n'asima busimi awo n'amuziikawo n'agamba mwana stress bikya ekyo ne chapter n'agiggala okitegeera kati ebyo ebintu bwe bikutuukako ndowooza oyongera okuba nti ofuuka omuntu kati black skin gwali kati okitegeera kati time bwe yatuuka era sente era tezajja ne bali ne bagamba kyali muleke ayinza okufumita ebiso bigimu kati awo ate within that period nali ntandise okufuna ebirowoozo ebirala ne ngamba kanzire Uganda kati ngenda okudda e Uganda kati kali kasudi akali kakuliraanye wali akatono akalala ayengovude kugopa wakomawo nakomawo nga nsinzire butonzireyo ojukira bw'obeera ine kikunyiganya atogamba oba wakirisinga ate ndi waffe ate bw'otuuka ene waffe bagamba yagende Kenya ne mune yakomawo ate yeyongera kuba bubi oba kikale singa teyagenda kati ate nga gweoyogera kakasa nti kyendiko kigenda kutuukirira ate naye nga bw'okomawo ogenda ogira oteyina jini bbiri okitegeera gw'omanye ng'olina ekintu ky'ogoba nga tekinnatuukirira
bana abantu wano ddala Uganda nawe toyina kyonyumya bakuvuma era tebakuzalawa newe kiba kipaka lwotuuka n'okola ki n'okituukiriza kakati bwe nkomawo ne Uganda ne nkomawo abiseera ebyo nensanga kokofinga yakuba mwaka ki so wa 28 o 29 kati nasanga kokofinga mu mwaka gwa 2000 mu mama imisi yazikola mwaka ki 2010 eyo ndoza wa 2 around 2010 awo ndoza yatabuka nensanga kokofinga nga nali nga mulanga ku Palui entinda nga atafuuse wa kabi kati we nakomawo nga sina wembera nembera ke wa girlfriend naye baabo kubere wa girlfriend nayo film ate nayo ya seri eri awo mu abayimbi bote mukyabiti ba girlfriend obasuza nagoma ulire mu bayimbi nga toyina sente ate nga oli girlfriend ayina ne boyfriend we era nga agira nandika wona kati ngeze bozanya n'okuzanya nakuzibula ati kati ngeze naye ng'olina okukkiriza because saawa eyo survival toyina byonyumya ebya future tobinyumya bisaawa eyo waliwo ekikola otyo kati naye we naye nembeerako awo naye nga biwanvu neŋŋamba naye Katonda wange eno firimu sijja gisobola era oyo naye yali tamanyi eyankubira ssimu zaali sanga 2 nga ndi mu baasi ndi ntuuka ku boda neŋŋamba naye waakiri kanzireke e Nairobi mu butuufu ng'ekirungi kyayo nti bwe bamanya nti olina kyogoba ekyasinga okunnyamba because ebyo byonna byatuukayo naye mulimu ebirungi byewalaba nga these are good people lwakuba tebalina ssente kati nga baŋŋamba one day ne Kamiliyoni yalinga gwe yasulanga wali nga bandaga gundi yasulanga wali balinga gwe Kamiliyoni nga banyumiza Kamiliyoni bamugobako mu taxi amanyi taxi ze Kenya mba yakasimbula ne basoloza bwe bejjudde tebiringa bino byana kutuuka eri mu ziweerezi yo lubo kusimbirawo batozina nga bakufulumya bamufulumyako yes so kati ngezo gatazirina ne bamugagwe fuluma toleta wano busani buyimbi bu muyayi ubusani singi umuganda toka hapa bamujjamu waliwo era bamuyamba kati nenzira ye Kenya menanda ye Kenya naku ntono nnyo ne bangamba waliwo ka studio kuna studio hapa ku Waganda kati ngendeyo mu studio eyo nsangayo bagayi boogera Oluganda tata waabwe yabeeranga eri Muganda abantu boogera Luganda waliwo ne gayi yakavena asomera Kibuli nempulira nga mbutuufu ninganga ali naye ng'ate ekizibu bali abantu kasita badde ng'obabeeramu ate n'odda mu bunnaabwe era nayo firimu eba ndala oba oleeso balina obuzibuzibu kyova olaba nabeera nga bali nga tebandaga wano families tezikolagana ziinamu obuzibu nti nabeera nga bali ng'ogirako obugizibu oti n'otuuka ku studio kyekigendererwa kyange ekyo ekintudde emyaka egyo gyonna teryandagawo nti waliwo studio kitegeera family nga wobimanyi geto nnene abantu biwanvu kati nengenda ku studio awo nembeerako naye kati olwo ate kati ya Kokofinga ngugambye wa Kokofinga kati Kokofinga bwe najja nembeerako naye nansula wa girlfriend nembeerako ne Kokofinga nembeerako na Kokofinga nenzirako e Nairobi katono namalayo wiiki 2 nenzira nentandika okutambula ne Kokofinga awo nenziramu era ne girlfriend olwa azzemu ansudiyiza buto nenkomawo nangamba kiriya nenkomawo ye nali ngenze Nairobi nenkomawo nembeera ne Kokofinga nenvuga Kokofinga emuvuga ngavuga Kokofinga naye nga Kokofinga akola ne Emakarosi nange njagala kuyimba nenga mondoza walaba wano we nafunira chance naye ngera biwanvu Nairobi wakolerayo oluyimba Nairobi awo kati mu studio ako we nakolera ennyimba naye album nakola za ebiseera zalinga demo because ka studio producer ali ayiga abayimbi simanyi nawe simanyi na music engeri jeba like it's love you have no direction okitegeera it's just love passion ye kupushinga nenga you don't know how to go about things okitegeera kizibu kati bwe nakoma awo wano nembeera neko ne Kokofinga kati olombeera ne Kokofinga neyongera okustudyinga ebigundi wano system wano bwenabeera ne Kokofinga nemuletera producer yamukolera akayimba bakayita private number kati Kokofinga nene muleka nga ino omukyala nga tetukwatagana mu bulungi awo waliwo ekyagaana nenzire Nairobi kati mu mwaka gwa 2014 lwenkomawo nali mbeera wa mukwano gwange wali ku gundi ku Mawanda Road nengamba naye kati system ya Uganda ngitunuulira kati njagala gi nengamba kati experience gye nnina emala kati wano nsobola okubaako nekyenkola I can do good music nze nga nekakasa ne kati ate engeri gye mbeera ku Mawanda Road abantu like
abayimbi oba 0.0% bobeera nabo bo meeting alakina dda abantu abalala omutala yezimbira myala omulala mu kinjaji omulala like tewali abyogerako ebya music gwe obyogerako dakika bbiri topic batekola naye nga teweetaaga abantu buli wozukuka ng'oli mu bantu abali mu kintu oyagala okufuuka okitegeera kati nenvaayo neŋŋamba naye kati wano ku Mawanda Road tewali bayimbi nina okudda sayidi zeeno emakindi eno obuziga biki kati ebiseera ebyo nga Jeff bavayo mu Good Life biki kati nga balina babeera wali ku Overtoyombi okitegeera kati neŋŋamba nina okugenda nembeera mu abo abantu basahawe babeera Overtoyombi yewa yeno mu kizungu waggulu kageto kali wano basokopowamu we bapoyeranga awo bapoyeranga Jeff wapoyera amugenzi ekenga bapoyera kati nze bwe nagenda nayina girlfriend wa Diamond Oscar bali bamuyita Confidence kati yali mukwano gwange nga ebitundu bye Kenya gye nabeeranga naye yabeerayo kati nga twogera n'Oluswahili kati nga tucommunicatinga kati nengenda ne mungamba ngambira ku boyfriend wonzi kyemberekaawo kati nga Oscar ayina emmotoka kati nga Oscar avuga buli kumacha nagenda waliwa kuki Overtoyombi kati nga abayimbi babeera basaha omugenzi bonna nga babeera Jeff Kiwa kati mera tukaawo nengenda nensoka netulaka ujukira nze sirabika bulungi nkyali muhase gye nkugamba like mbutufu nga sirabika bulungi ine Oscar ntudde wali eri Oscar busy linga omumanyi nengamba ize tugenze tutudde wali era gwobeera nembeera awo nga ndaba kati jukira gwe ebintu bye byobeera olaba wane Uganda tulinamu ekizibu ekyo nti blood omuntu ayinza okubeera nga ali rich okitegeera mu bwongo naye engeri gye bamujajinga ku appearance nga naye akimanyi mu bwongo nti banjajinga because of my appearance naddala mu music industry naddala bino ebintu bya showbiz oba toli nnyo strong kisobola okuwekeninga nti osobola okugenda mu bantu abambadde engatte ez'akabi oyambadde engattombi nga mutufu bw'otunula bw'oti naye nga ate owulira oyina knowledge oyina ekintu ekyakabi naye kisobola okulemesa ate ne bw'oyogera teryakutwala serious nti ono kyayogera kirimu amagezi bw'oyogera kiraba engatto gy'oyambadde omuntu alina osobola okuvaamu ebyamagezi ng'oyambala engatto bw'etyo naye nga ate mutuufu kisoboka osobola okuvaamu ebyamagezi ng'engatto tonnabagigula era nga tennatereera kisoboka waka omuyina muntu nengenda neŋŋambako kati mu biseera ebyo nga tugendangawo neŋŋamba kati wano ntandise okujoyininga kuwulira nno liri story kati nengerako Jeff ng'ali wali mu nnyumba ye nemugamba Jeff njagala kwogeramu naawe Jeff naŋŋamba nasooka nasirikamu naŋŋamba kati gweyogera ki naawe tuli mu kunyumirwa sajja mbuulidde amazima omuntu abeera ne pulogulaamu ze gwe omusanze busanze si mu bubi olina okukkiriza neŋŋamba ize kakati netubeera awo bwetutyo kati ntuuka mu bino ebyokugamba nti kuwandiika olwo kati jukira Oscar buli lunaku azuukuka nantwala netulinkinga apo nga babeera ku Dijavu awo netugendako ku Lafters kitegeera ti Oscar yanyamba okuba nti nyingira mu abaki mwabo abantu ate nembayingiramu because kati ngendo otuuka wali Jeff najjukiramu ndowooza ku Good Life ku kimba kyange kya Musole ye nga ye najjukiramu awo kya Musole Dia manya kulionaira kuba Jeff yali akwasaganya ka milioni ndowooza kati mba ndi awo ku Lafters jukira nagendanga ne gundi ku Lafters mande yaffe yabeerangako abayimbi oline Oscar tolina kyakunywa toyambadde bulungi oyimiridde wali wabbali okuleme ati ndowooza oluusi omuyimbi oyinza n'omutwala agenda meetinga abantu ayagala omugulira ekyokunywa ayagala omutambulize mu Uber tayagala kusookako eno naye oyinza okumutwala omuntu ayinza okutwala ssebo nakutwala mu bantu naye nga mutufu ezo ekikugulira ekyokunywa taziina naye nga at least kyakutuusizaawo kati nze sobola ganti oba kati yangulira kyakunywa oba biki no is okay naye yantuusangawo kubanga afterwards Jeff yatuuka n'agamba naye gwe wabeeranga n'ebiyimba edda sikijja obireeta ombiwuliremu neŋŋamba kati awo nkonekitinze okitegedde kyekyenkugambye nti naveeri neŋŋamba kaŋŋende eno okumpi n'abaki n'abayimbi
eri ku Mawanda Road wali tobafuna kakati eno balimu babeeramu. Oscar banya mukazi wa Oscar mukwano gwange nangamba Black muntu muzuri nembeerako ne Oscar ze satunulira biki byonna biki naye natunulira opportunities. Oscar mwabeeranga naye waka yakokkiriza. Oscar ina apartment yenga asasula 75,000. Leero ye tebamusuza. Anga ye kiriya asasula rent. Anga confidence ya asasula. Simanye bakikwasaganya ngo manye girlfriend and boyfriend. Sijja kuga nti kino era bibeeramu okuyambagana. Naye nga jjukira nze linda ninsula mu nyumba ya 10,000. Ate yachali wange kati nzije neyo mu kinana nawe olaba nga waliwo gap awo. Mbeere nnungi. Okitegeera naye nga toyinaamu. Naye ne wogenda Brad nobeera mu mbeere nnungi. Nga mbutuufu tonnaba kutuuka kubeera independent. Teri mbeera nnungi nga toli independent mu bulamu. Ekyo nga tetunakituukako. Kakati embeera kaawo kati Jeff angamba ebiyimba byo nadduka misinde Bigo yalina ennyimba zange Bigo yali abeere wandege y'omumanyi. Bigo atunda music alina music awo omukadde yenna gwonoonya omujja wa Bigo. Nayo Bigo nampa ennyimba 19 nenzitwalira Jeff n'awuliriza nangamba nfunyemu ebiyimba byenjagadde awo. Kwezi ennyimba ze nalikodinga nga mweyo period yonna bye nabeeranga nabyo. Ze naziyitanga nnyimba naye tezaali nnyimba zaali ideas. Ideas. Kati ng'ogwa kuba producer nabo tebamanyi kye bakuba naye ne mugenderamu awo ne mufunamu ekintu naye nga already you have an idea. Kati we namuwa omwo mwe twajja akayimba tukikolemu. Baby tukikolemu eke. Baby tugende tukikolemu naawe kimanyi onyummira essaga. Yes. Okay. Akakayimba nali nkayimbye nga kayimbye ku life yange gye nali mpitamu. Akuba enjala ennuma programu yongenda jangu. Kakati akayimba tukyali ku Busesa Media tuyita mu bulamu bwa Black Skin atuyitiramu twamuguddeko tannalya kyamisana naye ajja ddo tuwa olugero njamulemerako alutwe tulumaleyo otyo. Kakati akayimba ako tukikolemu n'akalonda nalonda n'akayimba waliwo akayimba akayita primary ziza yakayimba ne Shiba primary nakosanga noli primary okay akona kugwa akawandiika kati awo nalondamu obwo nampa ku sente nengera mpako ne chali wange nziramu era chali wange nangamba gulira gula omufaliso tewerabira ziguleko omufaliso ngulako omufaliso kakati embeera awo bwentyo awo kati jukire ofunye vibe olwe lunaku lwofunye mu all this struggle nofuna sente olina gama nti yo demo njiguze nze nga sibitegeera ze byali bi music bya mbiyimbyemu abo tebikyakola bitaddawo olina gama nti tovola navayo nengamba n'abantu nti Jeff ayina ekintu kye yandagaawo kubanga bwe namusanga apart from okungulako music yandaga nti nebyenkola birina value kuba luli byalinga waawo nga bingi okitegeera nze omanye omuntu mutunulyako ekirungi kyenkoze ki ewe waba mutasobola kubeera perfect naye olondamu ekirungi kyomufunyeeko kitegeera so era mwebaza nnyo buli wembeera at least yakkiriza okukolagana nange kati nganze nange omuntu omukujjukujju nemmanya engeri gye nyina okukola ki kuba weyangulako ezo ennyimba nazitekayo mu system nentandika okutunuulira kiki ekireetawo enjawulo ku luyimba nze lwempandiise naye naluterekawo nendiwa omusajja tukikolemu walaba engeri gye yakubamu nampitamu awo netuulaawo mu mmotoka mu dakika nga 3 nempandiika ebbaluwa gye nali mpandiise ebbaluwa netulamu awo nendiwandika kati nentandika okumanya neŋŋamba bino ebintu bifuuka biti ebyakabi kikyukiramu kyawo mutooni muyimbi kuyimba kiki ekirufuula olwakabi nentandika okuyiga okujja nga nsoma ebyo ebintu kati naye ze nnyimba ate nazo nezitandika okuba nti nange ntandika okwerwanako nze nayimbye kano kati Shiba nemukolera nipeyote nemukolera tunywe nemukolera ezo zonna ennyimba jjukira nzikola kati nesanga Washington nemugamba nze nakola akayimba ka Shiba bwe kati nengula nangamba gwe jangu bulijjo nkunoonya enampaawo nempandikira Leila Kayondo ne Nayanda awo engenda mu studio nenfuna mukisa okubeera ne baproducer ba Nayanda bali nengamba kati netandika okulaba kati that is ng'ofuna mu music naye sinti ng'oyimba nga bwe watandika ng'oyagala nti oyimba ogenda okube naye otandise okufuna mu music ekintu ekizibu nnyo okusigala mu kintu nga tokifunamu eyo yonna gye nkugambye mbadde sifunamu nga ngamba olinga kati nfunamu Jeff yasooka nampaayo wali obusente okitegeera nengenda
busente bwalinga era nga omanyi sente bazikuwa kusinzira ku ngeri gy'omaligiyo mu kukwasaganya business tebiriko mbu motoka bali mbokati bukadde mukaaga wa oli ayinza n'okuwa ekyabiri nga kikola nnyo ate nga oli musanyufu okitegeera because that's how you understand otegeera kyabiri okitegeera kati awo nentandika okukola ki okukikola ki kati nenjagala neŋŋamba okay kati nsobola okufuna ssente nenziza mu kaliya yange gye nali njagala okitegeera yes kati nsobola okukola eno naye kati ziyingira ddiyo anti kati olwo nkujjira nensooka nenindamu neŋŋamba naye kansooke empandikireko ku bayimbi abalala apart from Shiba kubanga abantu bagamba wandikira Shiba yekka wali wandikira nempandikira ku Leila Kayondo kati Leila wamukolera nnyimba ki namukolera akayimba waliwo kano ke yatajuzi ne kamiliyoni ako omanyi korona atwerabiza ennyimba kati namuwandikirako akayimba kayimba ne Nayanda bakayita kikutte yes akayimba ne Nayanda ono omuwala yes Jamaican artist yes kati nempandika awo biseere bwe nensooka nkomako awo kati nenzija naye nga ndi ku Shiba awo nemuwandikira ndi wanjawulo nemuwandikira agenda kuse kati before within that period nga njagala okugezako ku bayimbi abalala not only Shiba kati nempaereza enfuna enamba ya Julius Owaswangs nemuweereza ennyimba kati nangulako ennyimba 2 kati ennyimba ezo yangulako 2 nga nnungi nnyo naye nga tewali ataasobola ziyimba kati ne baŋŋamba naye lwaki gwe tojja ne tukola naawe ne bamukola appointment ne baŋŋamba waki tojja ne tukola naawe ne weeyimbira ennyimba zo ne ŋŋamba ate kati kiriya ngenda mu Swangs ate kati firimu ewedde nejjukira ezo zonna steps okitegeera wabeerawo era kyoyigiddewo wabeerawo like zonna steps kati nentuuka mu Swangs bwe ntuuka mu Swangs ne bandaga contract nengisomamu ne bampa weeks 2 awo oba 3 oba gwalina mwezi nenkitegeera bulunenze nga nsagaana kubisoma nnyo nze njagala buladi waliwo omuntu obeera ne passion y'ekintu kuba music wamaye music talinga bikonde emyaka gikusalako ne energy biki n'omupiira music okitegeera yes nga bwe nkugambye nti kati nze black skin yakuleese wano interviewing ebyo ebintu byempiseemu byebinfudde osobola okuba nti nawe osobola okujja ne management yono ogigamba ngenda ku interviewinga black skin okitegeera kati tujja kati nkoze ennyimba kati Swangs Avenue awo bwe nali mu Swangs Avenue nga tuliyo nze Zulanda Joero Winnie Nwaji nga Vinkali manager waffe kati we nasaininga contract ya myaka 5 kati ne bankolera oluyimba lumu nembera emyaka 3 bakoledde luyimba lulala kati neŋŋamba naye ate nakyo nali mmanyiiwa nomwaka gumugenda kuba nkubye naye ng'ate nabo jjukira nabo bakola business ndowooza mubeera mu challenges kiyinza obutatambula nga babadde ayagala because it's a personal business Swangs Avenue tebafuna nnyo bayimbi sijja kikulimba naye abayimbi bakuma brand ng'esawundinga kyobola waliwo kampani nyingi zotamanyi si bwe kiri because tezina abayimbi babeera batambulirako story ate ne batambulirako nti omuyimbi ava gundi okitegeera brand yaabwe tebafunamu nnyo oluusi ne sente tebafunamu nnyo okusinzira ngeri gye baspending akale bafuna sijja kugamba but it's not ng'omuntu bwalaba nti Swangs efuna nnyo mu bayimbi Swangs ekola business zaayo abayimbi bakuuma relevance okitegeera yes nze mu ndowooza yange naye sigamba mbu Swangs eyimiriddewo ku bayimbi Swangs esobola okubeerawo wadde abayimbi tebaliiwo yes bwetunulira ku income sente ze baleeta so bakuuma brand kati nembeerawo neŋŋamba naye kati okendi ku platform ya Swangs biki kakati nentuuka nga ndaba ndowooza waliwo ebitatambula bulungi ndowooza mu ndeeyo oba akasente simanyi naye kati emyaka 3 bwe gyaggwako ate nga nze nina music ebiseera ebyo nga nkoze katono kankolera katono aka Bebe Cool Up and Wine wa Bebe Cool nkoledde Spice Dana 32 nkoledde nakola nakawimba k'omugenzi kawizo ke yayimbira omugenzi nga tokyayitaba nenkola akayimba ka million before in fact obona bukola before kakati nentuka neŋŋamba naye ndowooza na wano tekijja kukola ki kanfuna sanyukire byenfunyeemu wano naye nange ng'omuntu ntandike kuba kati myaka 3 nga contract etambudde ate sobola babulemi nga nabo bayinza okuba bafunamukko obuzibu
ngamba kan playing easy ne nkola baluwa yange ne lawyer ne bagamba kankole kikangende nekola kisimu bubibi era buli kimu kyali kiria era ne bagamba kangende ngezeeko nganzo omuntu okitegeera ne envayo nenzija ne kwatagana eno beats wano nali nakwatagana even before nga sinava muswangizi kati ne tukola ezo zonna ennyimba muwe bagikona spice dana tatizo kamiliyoni oluyimba nakolera nyimba nyingi ezo zonna zozowulira okitegeera zamanyi yes kati ne kituuka yes ezo zonna ennyimba nze nzikoze tewali gamba nti otyo yes nekola kakayimba kange ne epasi munsasule kati kala munsasula ni gwali obanja oswangizi nali manja abantu bangi jukire no business je tulimu abantu bambi babate bayina naye ate ngawo gama ntinze nagule ngatonga ngende wogo pana ngamba toli serious bayina ebintu bibatunulira nga ate bayina tunulire eno kati ngaffe eno je tukolera music before nga tonnagula Mercedes Benz ya kabi soko okwatagane abayimbi kwatagana n'abantu abakolera ekikulemeza mu system okitegedde oba muyimbi abakuwandiikira ne bakolera hit kwatagana nabo bulungi yes ne TV abantu ababeza abaleta program abazibeezaawo yes kwatagana nabo nga tonnasasula naabe bana ababeza waliwo ekinyuzi kino because kati producer deno nabeera mu studio oba omuwandiisi ababeera eno balina okubeera nga basanyufu because kyekikuuma eri ng'okola ki ng'otambula kati n'enkola yonna music kati challenge nga nze omuyimbi yofuna kyovula natuka mabega kawo nali mfunye before corona nali mfunye company bagita wasani.com nga yo basazewo nga banganya okuwandika music nga focusinga ku Uganda nga bangamba nga boyina experience obadde Kenya obadde Tanzania oluswayiri obogera bulungi bikibyo nosobola omanye embeera z'abantu yimba music to promoting ira ku scale eyo yes nga kyentandisirwa kuba corona ate yamala nakola ki nayingira mu ne challenge joyina nti ebyo nabye nkugambye nti music omukola kati ze nyimba zokoledde abantu bajja kati olofuuka omuwandiisi osinzira ku kinga owandika music ono eba vibe nga abayimbi bagamba nyimbira ku olabe gye nkujja eri nga ndi muyimbi nkola demos biki ekyobuwandiisi yemmwe abakireeta because music gwengenze mpa abantu oyo nawe ngulira katono muwe simanya bagikona simanya stantonke simanya mbuzi zakutudde simanya ebyo byonna nyingi nnyo kuzange zenfulumya mbuzi zakutudde gravity yatugamba yamwewandikira nze sola kwesiba kulimba lwa muntu ndi musajja bwabuvunanyizibwa bitegeera gwomubuuzanga oba omusanze yes so nenziwandika ezo n'ennyimba kati nentuuka nti nze nga nze black skin music gwempa abantu kubanze ulina kumbeera nkola music afuluma mungi okusinga owange okitegeera n'ekirala nti okompitinga ne ba business partner nabo onti kati black skin bwafuluma wano n'akola music n'atandika okugenda ku TV ataddeyo pressure ne beesingaga n'ate erina omuyimbi gwawe yawandikidde oluyimba ndowooza okiraba nti black skin andika oluyimba ate neyesingana n'eri manager nga balwana ani gwe baba abayisaawo ndowooza olaba obuzibu abazungu baba bakola music ono basayininga nti oluyimba luno ojja ddulyako percentage bweti ndulyeko percentage bweti mwabawandiisa enkolagana yammwe n'abayimbi eri etya bwe nkusasula mu studio limba n'endugula nga kiwedde oba osigazaayo rights ku nyimbe ebyo byonna weebiri tubyogera kati but when it comes ku muntu ahasolinga asobola okugenda n'asamba mu ttiimu ne bamumenya okugulu n'agenda nayejjanjaba n'alaawense ziri nga zafulumye ne wabaawo azirya okitegedde naye because alina passion y'omupiira bw'alingiriza waliwo allowance ze bamuwadde ezadde z'okujjanjaba okugulu ne bagoba kooki tagenda ono omwana bagenda muwandula waliwo byomira okitegeera nti kati abayimbi bajja n'otunulira n'ensinga bweyimiridde nabo babeera tebali professional biri awo naye babeera bagamba olinga bakole ki afune watuuka just lwakuba nti we mukkiriziganya ate abamu tebadelivaringa okitegeera naye nga mukkiriziganya mu ngeri gye muba mukkiriziganyizaamu kyovola tuvayo ne twekalakasa nti wabeerawo abamumenya agreements naye nga naffe tuba tuba understandinga nga abannayuganda abali mu Uganda ekyakula obukuzi
okitegeera nti bw'omugamba ebintu eby'amateeka amangi temugenda kukwatagana naye nga tenawe olina ocontributinga ku yo okkula then nagenda ng'ayiga okitegeera so kati nze music wange badde naye kati abantu ngenda nkyusa mukuba abantu lulina okugamba nti bampandikidde nga bwekiswaza okitegeera bebekulu yaddayo nakigira ate bebekulu era bebekulu yambuzaako nangamba nze abantu nze nvayo nengamba gundi yampandikidde oluyimba naye ate nze ndi wakabi kati ki ekireetera omuyimbi n'avaako n'agwa ng'amanyi wali nja kugenda bampandikira oluyimba nfuuke wakabi ne mugamba kati ekyo okitegeera so kati eyo naye professionalism tulina we tutuuse nti omuntu okuwandikira omuntu okitegeera nti nze bwe nkuwandikira oluyimba promota tagenda kuba nti awandika oluyimba njagala ajja nyimbiremu ennansana akubira muyimbi okitegeera so omuyimbi asigala mu comfort zone yo n'ayimba abantu era bakimanyidde kati banwanyisa nnyo okuvayo okwogera nti n'abayimbi bennyini nga bavayo ne bagamba ogamba otya nti muyimbi akuwandikidde biki okitegeera biki byofunye mu music ono music mufunyemu knowledge yes knowledge nempa life ani nani gwogamba nti ono muzimbye nze nkoze artist ono njogera ku contribution ekyokuzimba because omuyimbi atandika yekka neyekola naye osobola omusanga n'oyongereza ku kaliya ye kati bwemutunuliramu abayimbi mulimu abayimbi bempandikidde music mutufu nga mbawandikidde ku nyimba eziwerako azini mpozi nga shipa bwensiza owandikira ennyimba era nina nakayimba kagundi ketwakwatagana nayo kano kakopikati akasindi ako nako kati nti gwensiza okukolera ennyimba ennyingi nze sijja kugamba nti oba zina ekyokumufuula ye yakimanyi ne management ye naye gwensiza okukolera ennyimba ennyingi ate nezikola bulungi ohandolenga otya obusungu ewuwo oli mufumbo nina girlfriend ajja nambeeramu because kati musically njagala nnyo okubeera nga ndi mu mbeera enzikakkamu nga tewali gundi so girlfriend wange ajja namala nagenda nakola ki nakomawo yes oba onyiiza ohandolinga otya obusungu naye mulwana naye yasa ebintu bwe mba nyiize mpuliriza music ebiseera ebisinga depending on the mood yes mpuliriza nnyo music yes ebiragalalagala mu industry bingi obikozesa kyo kyoyinza okyogera no kati ebiragalalagala sisobola kitegeera nenze ng'enjaga wange nakula ne jjajja wange yambuulira engeri gye bakozesaamu omuddo in general okitegeera ekyebiragalalagala sikimanyi I don't know but nze mmanyi nga bwe nkozesa omuddo okitegeera bwe mba njagala nga ndi mulwadde omusujja nsobola omululuuza kubanga jjajja wange yali talina ssente bwe mba njagala like I know how to use grass kyova olaba onsanze nga njogera ndyoke bulungi kubanga ebiralagala it's sort of ekintu ekijjako omuntu naba nga avudde mu normality siwe kiri so I know how to use grass tosobola kunsanga nga ndidde entengotengetta abantu okitegeera yes that's what I can tell you okay kikyowulira kyotanakola mu industry kyesinnakola kwe kuba nti sinnaba olaba ekintu nga Diamond Platinum kyeyakoze ekintu kyenandyagadde okutuusa kwe kuba nti omuyimbi asobola okuvaayo kati n'akola ekintu nga Diamond Platinum kyeyakoze kisasulira abantu renti ekyokuba nti Diamond ekyamulemesa okuvaayo yali abantu abali mu social media not social media platforms radio stations and TVs ebyo bwe batyo abo n'abantu abalina obuvunanyizibwa okwogera ku music nga gwe bozze balinga bali money minded n'alwana mukama amuyambe akole talent entuufu ejje ate n'atalinda kusooka gaggawala nnyo n'awandiika abaana abalina talent ezaddala ne bajja with one love n'abateekako ku channel zaabwe n'abapromotinga batanzania banne kati abaana nabo beeyongeddeko mu nsi zonna bakola bulungi kyekyo kyesinalaba okuba wano tekibangawo abayimbi boogera mbu naliko ewagundi naye wano mbulirayo omuyimbi omwe yava ow'omuyimbi munne nga tewaliwo olutalo lwasookawo kizibu kati ewoli tekinabeerawo ne Harmonize yavayo juzi najja n'agamba banenze mwebaza muganda wange yajja nanzijjayo like njaga eyo love kyekizibu kyange okitegeera wendikamuzi kati kubiiko kati nga kikyo badde ogamba okumbuuza okubiiko simanya politics simanya bikotakuuza ki politics bayimbi bagenzi mwagala kwesimbawo
biki gwe tonneesimbawo oba naawe olina gy'ogenda ku bwemupi omanyi kati in fact kati waliwo yawadde ngamba wali nti corona gwe wankubidde simu n'ongamba kati corona tusabe corona yeyongereyo kuba kati nkufunda ssebo okeere nja kufuna naye kati musically saawa zino music tannakyuka it's just performances ezikyuse wabula music agenda kugiga nnyo kuba bajogeddeko n'abantu abali mu music abateeka mu music agenda kunyiga nnyo ebintu kati ebitaliiwo kwe kupaatinga love weeri saawa zino naye si yakutinkiza nimbye because abantu love bagitinkisa mu kupaatinga okitegeera kyova olaba omuntu ava wano ne mukazi we ne bagenda wa bandi badde bayongeza sound ne babeera ewaka kati okupaatinga tekuliiwo music asinga ow'abayimbi baffe ali best on kupaatinga na love eno eyoku exaggerating okujubisa waali naye obulamu tebuyimiridde because music is life bw'oba oyimba music ng'oyimba ku bulamu bw'obulamu bulimu side nyingi so music tannayimirira it's just the performances okujjako oba ng'obadde ggwe ng'oli mu kuyimba parting neyimirira ng'oyimba bino ebya okunyenya obubina ne biba nga bikendedde awo gw'oyinza okufunamu obuzibu omazeeko otya mu lockdown mazeeko kubanga ebintu byange bya meditation ntuula nempandika music wange nenyingira mu studio nemukola nendaba akayimba kananyumiraani nenkamuweereza n'akakola yes bwendowooza ekyabayimbi okugenda mu politics ekyo kyo tekisoboka kyasobose Bobi Wine, Hilda Mani, manager wa Rema Kayemba, Sewa, bona bagenze mu politics. Walukaga waliwo ekitaagenze ku bibiri waliwo ekifaananyi n'omutima waliwo ebibiri ekyagenze because music ne politics byawukana nnyo sijja kulima mpozi nga nze kyenjogerako sikimanyi music ne politics byawukana nnyo politics bamuzimbira ku divisions era ndowooza olaba ku social media is about division music is about kugatta bantu kusomesa okitegeera nti kyo bw'ozigenda bwezitekayo nakivubo teririiko mbu owa people power baaki naye wano campaign isonulo yoyo agenze kwesimbawo n'ekibiina kyalimu era webemitinga lutalo so it's about division kino kiri about education nokusomesa abantu it's totally different era bongamba nti ono yayingidde eno mbangeza ku kifigalinga out engeri gyakikwasaganya okitegeera because kino kigatta ate kino kyawula kati gwe wennyini obeera oyinza okuba nga olina kyolimbamu awo ku bantu kyebatannategeera yes man kati obawagira bagende maaso basigale gye balina okubeera no abantu omanyi kati tulina mu Uganda tulina embeera bbiri mulimu abantu abali desperate nga tebagala kubateekako blame n'omugamba is your fault obutabeera nakyamisa n'obutakirya it is your fault nga oyo omuntu agenda kuwuliriza nnyo singa omugamba is someone's fault oyo akuleetedde obuzibu obutalya mmere okitegeera kati abo abantu bangi nnyo nga yeetayagala bamugambe nti no wakoze bubi okuzuukuka n'otula wandibadde ogenda n'okola olina mugamba nedda ssebo tewali ssente okitegeera nti waliwo abantu bwe batyo naye nga ddala mu butuufu obulamu bwo bwa ddala oba gavumenti ekyuse oba tekyuse kyomanyi kyotamanyi oba tokimanyi bw'oba tomanyi luzungu tolumanyi oba tomanyi luswayiri tolumanyi oba tomanyi production oba tomanyi kuyimba tokumanyi oba ekyuse oba tekyuse njankubuze obuuzo obwa speed wano naawe obuddamu speed tumalirize akabuuzo akasookera ddala oli ready okubeera ready muki ku bibuuzo bwe bateeka wali eri King Saha ne bateeka wali Gravity ne bateeka wali Chameleone nga muli mu room wano ku studio ku Eno Beats essimu yo neebula osooka kwazaana kati awo muganda wange okwaza abantu abo anti kati bakola amannya tebasobola kubba tebasobola kubba wabula wandimbuuzizza singa obadde ogenda kukola business ng'olina abantu abo ani yandikwanguyidde ku bombi abo Saha, Chameleone ne Gravity bawe ebigambo bino bisatu waliwo Lucky, Blessed and Hustler abo bonna bahasira bonna kuba Saha mmanyi story we
Chameleon manyi story yakyusiza family ebiki byonna mumanyi bonna bahasila naye kati ebintu abantu ebisinga okwawulamu ebisinga okwawukana ye character trust ebyo bituuka nga ffe bwe tujja fena n'ogamba naye bwe mba ngendi London nga mpeereza akasente kange yankaweereze gundi oyinza okamuwono ne katatuuka trust so kati nze bo sawa zino omuntu anyanguyira mu bo ndowooza nyinza okwanguyirwa gravity yes mmere ki gy'osinga owoomerwa nze mpoomerwa nnyo akawunga ne nva baziyita dengu love and money ogenda naki love and money it is love man sente zijja anytime yes music and money it is music brings money yes music heals okitegeera tosobola ku no money sente tezina kyezisobola kutuusa man best sex style ate kati awo oba onyingiza oba omenya kisenge webale nnyo okwogerako naffe Black Skin bwe tutyo bwe tutambudde nateguza media gwe munanga atulaba webale nnyo gera maso subscribe nga kikola amakulu sabo webale tuwabudde njogeza nga siridde naye nga bane one love yoyo Black Skin okitegeera ate nga teri kuzikiza kuba kati sawa zino ngenda kufulumya album etannafulumizibwa wano mu East Africa ngeriko ennyimba abiri kati ekintu kyazzemu album kati sawa zino albums nyimba nga zirika 10 kati munnaye abayimbi balina okuba nga beetereza ate kati eno time abayimbi bakole music bamutereke kubambu waliyo omugagga mbamenyerako agenda kujja agule music yenna mukole music kati agenda kujja nga batwala alubamu yo bagiwulire baba mulimu olubavuma nga balujjamu oba okay kakati nga tumaliriza abakwagala bakufuna batya abanjagala Black Skin ayine namba y'essimu eri 0 musanvu 5 musanvu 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 mukaaga 8 mukaaga emu 0 musanvu 5 emisanvu 3 mukaaga 8 mukaaga emu oba nina social media handles ku Instagram abampita Black Skin Soldier 1 ku Facebook Black Skin nina eyabawandizi bagita Black Skin Black Ink 256 nina Black Skin Official nina Black Skin Blacks awo no bosobola okumfuna tata okay. Yes webale nnyo webali eddala kale tata ne yanzi okujja mugendeko n'ebantu abalala balinganza abantu babamanyi tunyumidde olugero olwo lubadde lulungi nnyo nze Edwin Kauma Kinarwa Jamil yabadde ku kamera lubadde olugendo luwanvu olwa Black Skin nja kwagaliza olunaku olulungi Amirumu yabeerayo eri mu kubitemaatema wonna twekuumireko ebinyuma bingi bikyajja bye bye